My invisible twin, yes, I Vodras. Tucharine beti na maganda, musumba, mama, mchala mukozi. Of course, muzi muri dokumale banga dene nyo, nyinyi dada, siwa kunyonyola, siwa kuogerera nyo. But of course, twagala tumanye kubichi, bietuami singa, okumanya, biatatu nyumizako. My invisible twin, tubatu, tusimeri dala, wada nyo jitutalaba, atumanye chintunga bejitambla. So, the music ono, okusinzira bo tunyumiriza ndabanti. Ogenda ebweru n'oyimba n'okomawo bantu ki abalala abaali baseta by then wakonyeko ku Fiona Mukasa Limitex mwalimuka abagospa abalala betumanyi nti biseera ebyo baali batutumuse nnyo waaliwo Ezekiel Ssebaggala naye yayimbanga nnyo ne Betty Nakibuuka naye we yajjira naye n'atandika okuyimba kati leeta awo mu 12 awamumu bano ba Betty Muwanguzi we bajjira n'abayimbi abalala basekumatini kati gwe wabanga oyimba obanga kukutteyo ng'enjogera ennaku zino okoza albamu eziwera tewawulirangamuuko engeri y'ekiruyingo olaba ate waliwo abalala abajja kubanga jjukira gwe maketi weeri otunda kuza albamu ate abalala bajja abayimba naddala bano abayimba gospel sikirowoozangako kubanga nze mmanyi nti okuyimba fe twali tutandika okuyimba tetwakuyimba tetwakutandikanga kintu kyakolamu ssente fe twatandika buweereza kubuulira njiri kati buli lw'oyimba n'owulira ng'ennyimba zo bazikubye ku rediyo ng'owulira obuulidde enjiri kakati nkwatibwa nti bujja ate ku mubuulizi w'enjiri munnange nga naye ali mu kulyowa myoyo kitegeeza nti abalyoyi b'emyoyo tuba tukoze eki tweyongedde kati ffe kye kifaananyi kye twatandikiramu gospel music era bino ebyokufunamu ssente bizze luvannyuma infact twatoba nakyo ekintu ekyo okukirwanako nga tulaba bannaffe bali ab'ensi bo bakola shows ne bafuna ssente naye nga ffeeno tewali kati netulemerako netugamba tutandika okusabanga 12,000 naye era nga musaba 12,000 ssebo ne bagaana abantu ne bagaana okisasula ne bagaana ne bajja baabaagala baagala okuwulira music ne tebaagala kusasula ssente ezo banna kati oluvannyuma ne bagamba kale tulina bitaano ne mubagamba muyingire ne bayingira era omanya nti kale ennyimba ze naayimba wakiri zinaakola omulimu mu bulamu bwe ne bayingira kati bagenda bakimanyira mpola nti osobola okusasula n'otuula n'obeera entertained with gospel music ya paka wekigenze nga kizimba kati ssebo omusaba n'ekkumi emmeeza yakakadde naye nga twafuba nnyonyonyo okulaba nga ate buli lwe tuyimirire tubabuulire ntibagamba bannaye ssente zino tuzibasasuza olw'ensonga nti tulina okuddayo mu studio okusasula ssente bwe tuba tunakola vidiyo zizeetaaga ssente bannange nze okujja wano okubayimbira nina okwambala akaviiri kano nina okatwalako mu saaluuni ne nkakolako kati bw'oteekamu akasente kugamba ne bagenda nga bakifuna ne bamanya nti ya bateeka okusapootinga ne batandika okusapootinga mpola Okay, Betty Namaganda, nandi yagadde kati okumanya bino ebintu biri a little bit direct, I need direct answers okumanya. Kiki ky'olowooza mu bulamu bwo ekikuumye ng'oli relevant emyaka giri gyonna up to now? Kubanga kati essaawa zino kabibeera ebivululi twakuleetako ku gospel heartbeat. Era buli omu neyewuunya naga, Betty Namaganda jja like nga bakyewuunya oli so inspirational obadde relevant newankubadde tetukulabangako mu bino toli mu makoona. Kiki ky'olowooza ekikukuumye ng'okyali ku mutindo paka leero musically n'ekitiibwa ekyo ndowooza musically nze ekisinza okunkuuma nga nkyali ku mutindo enjiri omanyi by'owulira byo enjiri gy'owulira bye bikukola kati ffe twasimbibwa nnyo ku musingi gw'enjiri oba gye twaliyise eyedda ate ng'enjiri tekaddiwa naye ku musingi gw'enjiri
kuba mama waffe yali mukazi musomesa nga atali strict bw'oba oli mulokole toteekwa kubeera mulokole toteekwa kubeera mu makoona koona kati yalinga selective nnyo ne ku babuulizi be yatuleeteranga kati ate bwe twavayo ne tujoyininga Dr. Bedi Bwanika nga naye musajja mu somesa mulungi nnyo ng'akusomesa fact omusajja oyo yatukolamu nnyo omulimu okutushepinga gwe n'okutuuka okundaba nti nsobola okubeera mu bantu ne njogera mu bantu okuva eri emasajja mu nfuufu ng'ayogera every bit ne kw'otasuubira n'akubulya bw'olina okwambala n'akutebalya bwe bati bw'ogenda kati bw'oba ogenze mu bantu bateekawo gundi buffe togira bw'oti buli kamu tolya buli kimu kutikka totikka ssowaani ng'atadde ne bubitsa obwo ngo bw'otalowoozaako ye ng'agenda nyinyo deep kati ne batusomesa ne batuteeka ku musingi gw'ekigambo ya kati ekigambo ekyo kyekinkuumye kyekinnyambye okubeera nti nkitambuliramu kibeera kiramu mu nze abayimbi abasinga bwe twogerera naddala abakyala abahiitinze emyaka egyo naddala nga si generation yamu generation ye ezeeko mu butayatula mannya kyemmanyi ne bwe mba njogedde osobola naawe okulowoozamu mu bwongo obwo nti ono n'olino gundi abayimbi abasinga bafunyeko ku linnya eryo ogenda okukuba mutooki bwati obufumbo ne bulema ate olw'erinnya erijjidde ku music gw'okikoze otya omusajja okyalinaye walinaye ate nga okusinziira bwe watunyumiriza okuva eri wandibadde muzibu wandibadde muzibu kubanga tewali mwangu gw'okikuumye otya okubeera nga okyatudde ekyasinga ndowooza okunnyamba nti kati obwa serebu ne we nalibadde serebu we nalibadde wenkulembeza nesenyo nga serebu kakati obwa serebu ne buba nga si nsonga tebabulya gw'oserebureetingirako naye serebu yes. Kakati ekyo nekibeera nti kifeedingira awo bwe tubeera waka oli mwami wange nze ndi mukyala we yes. Ebyo ebya serebu bikomeeno ku kituuti gye munkubira engalo ewaka tewali ajja kunkubira ngalo kati bwenzira yeewaka mbeera mukyala wa ssenyonga kati n'ekirala ndowooza nategeera mwami ssenyonga ate naye nantegeera kati mukumutegeera mmanyi byayagala mmanyi byatayagala ekyo kituyambye okutukuumira olowooza ki kati ng'olowoolereza ku balala olowooza ki muliba n'abayimbi abakyala kuzibwobalabulamugenda okulabawera n'omukaaga se kikyolowooza obufumbo bulina challenges zaabwo buli omu yamanyi challenge gy'aba ayitamu simanyi kuba sijja kugamba nti webabaddira obwa serebu ne babuleeta ewaka nabo ne bufumba ng'ayagala basigale nga n'omwami we ate gwe yaligondedde nga n'omuselebureetinga simanyi challenges ze bayitamu naye nga singa abeera nti obufumbo bwabusimbye ku nono z'ekigambo kya Katonda ekigambo kya Katonda kyekisobola okubakuuma yakati nze ndowooza nti oba enjiri gye baba bawulidde ebya mpewufu wewufumukko ebeetaaga babeere nga basimbibwa mu njiri yo kubanga n'abatali bayimbi marriage is breaking nnyo naye ng'era ogenda okudiginga deep ng'omuntu talina nnyo kigambo mu ye ensonga lwaki ka challenge katono kajja nadduka Dorine nakuleta ku Gospel Heartbeat bwe twakuba music twakuba All This Gold ne tuleta ba veteran mwenna abayimbi abaabaddewo okumala ebbanga ba Betty Nakibuuka naawe ne tukuleeta bonna bazze ku nga bw'obasomye wano then oyina engeri gye watandika okuyimba kati njogera ku gwe since interview iyo gye watandika okuyimba bw'oti naddala kuliyimba Yesu anaatera okudda ne luwulikika ng'olupya abantu ne baagala okugaana okuddayo ewaka kiki ky'olowooza ekikuumye music ate nga takaddewa kubanga oluyimba lwadda naye bw'olutandika obutandisi bw'oti katubeere wano nga twagisumuludde endo nga tebasigalayo mu maduuka kiki ky'olowooza ekikuumye music nga mupya okusooka byonna bw'oba okola oluyimba what is your inspiration kiki ekiri emabega w'okuyimbaako kuba kakati tukola music olusinga omukozi oyina ebibalo byobaze nkuba oluyimba luno bajja kumpita kumbaga nyimbe nfune sente mba oluyimba luno lujja kukwata abavubuka wano nja kubamba lina abavubuka luno lujja kkuba ebivulu kati ebyo ekyo ekiri emabega motive ey'oluyimba kirugoberera nti buli lw'oyimirira okuyimba era abantu baba bakiraba
kakati motive y'oluyimba bw'ebeera nga ya kigambo kya Katonda era kigambo kya Katonda kye baba balaba tekikaddiwa ekigambo kya Katonda tekikaddiwa yes yes motive w'ebeera nga ya kubuulira abantu njiri enjiri tekaddiwa buli kaseera abantu enjiri baba bayina ennyonta oluyimba neyaluulidde jjo olwaleera abaawulira nga ayina ennyonta ekigambo kya Katonda ne baba bakusomedde jjo luka bbiri 15 n'olwaleero ne baluddamu oba oyagala okuwulira kiki ekipya kati kyekiri mu kuyimba ennyimba nga kigambo ng'oyimba kigambo ate ne inspiration neerubirirwa nga kyakulyowa myoyo nti bw'oba olubiridde ku bazinisa mazina bazina ne bakoowa genda hakano kano kene ekidongo kyennakubye kyamazina bagenda kuzina amazina bajja kitegeera bajja kuzina kigwewo bw'oba okubye nti kino kyennakubye bine emikolo buli kaseera ababeerawo ebipya ebijja ng'okubye akayimba kakwateyo ku mikolo ofune ssente kabaka akakwatayo we kati ng'otandise okufuna ng'enkyoli afulumya akalala nga boke baagala nakyo kiggwaawo naye kakati bw'obeera ne motivu nga yakubuulira njiri enjiri tegenda kuggwaawo weewaawo kuterefu nnyo okyanyiiga olinayo ebikunyiiza naawe teri muntu atanyiiga onyiiga kati bw'onyiiga okola kikubanga oli wavuma nga bavume kati okola kati sikyabavuma nalokokera ddala in fact ekyo ekintu nakabirira mukama nga buli lwemmala okuyomba buli lwemmala okuvuma buli lwemmala okulwana sinali sivuma buvumi n'okukubanga wangi nga nkuba nenkuyuzayuza ne batiirika omusayi ne buli lwenamala nga okikola nengwa maaso ga mukama nemugamba naye mukama nalokoka mukama nkyusa nenkabirira katonda aa katonda we yakyusa mu nze kati bw'onyiiga okolaki osobola okunninyako n'ogenda osobola okunkola ekintu ng'omanyi ngenda kufyuminga simanyi katonda kye yakola mu bulamu bwange naye yakikola nze nafumbirwa ssenyonga nga tewali muntu akkiriza nti nsobola okufumbayo yadde omwaka neegambye kati emyaka abiri mu egyo siddangako yadde ewaffe yadde n'omulundi n'ogumu sirabangako ku luyi lwa ssenyonga kati bw'onyiiga okolaki oba nkola ki semanyi naye nga neebuulirira mu nze kwenyiiga neluli na reactingirangawo naye katonda yampa omwami nti ali mukakamu kati ojja nga opaapaala nnyonyonyonyo bw'oti waggulu n'akukakkanya kati bingi nnyo bye nagendanga muyigirako embala ndowoozo balwa kuba muba mufuusa omuntu omu nebigenda nga bikyusa obulamu bwange nduli nga bw'onyiiza kiggweera awo naye kakati nange nayiga okusooka okulowooza ng'ayina eŋŋombo yaŋŋamba oyanguwanga okuwulira n'olwangawo okuddamu kati nga nkola ye nnya kikozesa nnyo kati nange bwe nakibaayinga kati mpuliriza nendwawo okureactinga so nga luli nga ndiyakitingirawo n'ekyotareacti nze weesanga bamaze dda okureactinga naye bw'otula n'osokolowooza mugenda okulaba nga tewali na issue biki ebimu ku bikunyiiza maybe nibwe kiba kimu oba bibiri bikunyiiza ebinyiiza ebyesinga nga okunyiiza kuba kakatikyanyiiganyiiga sikyanyiiganyiiga naye ye muntu okumugamba ekintu n'atakikola neyefula nga ataawulidde neyewugusa ekinyiiriza ddala ddala nempulira nga emmere kigyosinga okuwoomerwa emmere gyensinga okuwoomerwa ettooke n'ennyama awo baba kumaze kale bwetyo bwe tuli keep those questions coming katubeere nga tumaliriza katuwumbewumbe kankuleke osibirireyoko entanda eri abakyala abankafumbirwa nkulabye natuusa nenambula ensawo nzirabye gawuni nzirabye kitegeeza nti nno oli kugatta nnyo ettaffaali ku bantu bonna abaagala okufumbirwa n'okuwasa tubadde tugeeyamu wano ndowooza njakujja
nange mbukinge amuulire soko sibire ntanda kubanka wasaba akafumbirwa Joseph uyo kanaweza ndoza na myaka ebiri mufumbo basibire ntanda ntanda jensibirira abakafumbirwa na abakawasaba Joseph maganti emyaka jineetane egisooka jiba myaka gya kuyiga ngana osooka tewali muntu ali perfect by the way twalinga tetunaba kufumbirwa ng'owandiika njagala mukama mpa omwami ngaaliwati points zona oziwandiika zona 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 wansi oyo taliiyo oyo taliiyo ng'ali 100% byenabyenabyena byeyagala naye nze njagala kubagamba omuntu bw'omuzuula nga ali 80% 70% oyo ye mutuufu kakati eri 3% ojja gigumiikiriza kati gy'okoma okumugumiikiriza nga nze bwe mbagambye nti nze najja ndi waggulu nnyo ng'ate mwamisa ennyo ng'ali wansi mutuuka ekiseera oli nakka naawe n'olinnya ne musisinkana naye ekyo kiwa tayimu kati nabonega nti emyaka gineetaano egisooka gyakuyiga obunafu bwono buliwa mbugumiikiriza ntya kino kisobola okukyuka ebisobola okukyuka bwe mujja mwogera bikyuka ate waliwo ebitalikyuka ng'olina bigumira ng'olina okiviirako naddala nomanya nti ekyo tekirikyuka kati nze waliwo ebintu byemmanyi mu mwami wange ng'ebyo byo tebirikyuka twabyogerako emyaka etaano emyaka kumi nabivaako sikyabyogerakoeyonosonga wabaayo ekintu ekiganye nga kyo kigandiddalakindekere ng'okivaako togera okulaba ng'obulamu butambudde nga mweyongeddeyo mu maaso so kati kyenjagala okubagamba nti emyaka gineetaano egisooka yiga munno manya byayagala manya byatayagala byayagala bikole bulungi nnyo bijanjawaze byatayagala fuba okulaba ng'obireka kakati ekibuuzo kirayira abantu kye beebuuza music wamufiirako ddala oba ogenda kuddamu recording oba waddayo recording oba wabivaako kati golimbya gawuni bakwesoma music simuvangako music is me lwakubanga waliwo ekyabaawo byesisobola kubannyonnyola kati naye nga kyalimu mukama naye nga music nkyamulimu era ngenda kuddamu okuyimba infact natandise n'okuddamu okuwandika ennyimba Betty Namaganda season 2 akomawo season 2 gwe eddoboozi olikola oti kubanga eddoboozi lyo nkuwulidde nga otuyimbiddemu wano bwe lyali bwe likyali ate likyasala gwolikola ki sirina nnyo ekyamaanyi kyenkola ddoboozi naye bwe mba nga nayimba high notes nga za recording ntera nnyo okuyimba like neentendereza nnyo oba mu crusade kati buli lwotendereza ennyo eddoboozi ne libanga erisaakaalamu voice code ye eba egaziwa kati bw'eba ehiringa obeera olyahane olununa omubisi gw'enjuki neribanga terikulubuka bukulubusi naye guyina engeri gye gugonza voice code yeeyo vocal code yeeyo nebanga osobola okukwata buli noti yonayonayona gy'oyagala Betty Namaganda tetusobola kubisusa wano it's always about time and of course we're not demanding tujja kumuddiramu part 2 but for now obubaka oba n'ebigambo mbitwale nga bikulu nnyo eri obulamu bwamu mu biapplying tomanya eno ebadde my invisible twin yenze Ivodras catch you tomorrow bere bulungi mwerabe